Mubusiramu tusobola kusiba ngugu okujongera na kulambula ogumu ku mizikiti esatu ogwe Makka omunene n'ogwe Madina ogwe Nabi sallallahu alayhi wasallam nga bwe mulaba bahaji bwe bagenda bakola hijja n'omuzikiti ogwokusatu gy'osobola ogenda n'olambula gwegwo omuzikiti ogwa Baitul Aqsa oba ogwa Yerusalemi. Nolwekyo nekiraga obukulu obw'omuzikiti ogwo obw'ekifo ekyo ekitukuvu ekyetooloddwa emikisa si ky'abayudaaya bokka abaali bagezaako okukomerera Yesu abaakomerera Yesu nga tebaagala ddiini ya Bukristaayo naye kifo ekyo ky'abasiraamu ky'abakristaayo ky'abawarabu kya nsi yonna Benjamin Netanyahu Prime Minister wa Isirayiri mu kaseera nga kano ng'ensi ntabangufu n'alangirira nti ayagala okukyusa ekibuga okukijja Tel Aviv ekikulu ekya Isirayiri akitwala e Yerusalemu tulaba nti mulimu obujoozi bw'amaanyi mulimu okumenya amateeka ku lwange olwa Uganda Muslim Supreme Council tuvumirira ekikolwa ekyo eky'okukyusa ekitebe okukijja Tel Aviv okukitwala Yerusalemu era tuvumirira ekikolwa kya President wa America Donald Trump eky'okugamba nti n'ekitebe kya embassy ya America bakijje mu Tel Aviv bakitwale Yerusalemu kiba kiraga nti waliwo kagenderere w'okwagala okuwakula entalo.